okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba lero bino binjogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Tiwabula ndi mazima wanvu wamoli mazima wanvu abango bakabakongoje wabula nze mazima wanvu osibyo tya mkwano uliotya Sunday gamba chi bampita Sharita mazima wanvu era ngambira no ku Delta TV buli lwa Sunday sawa zibera 11 mpaka emu nekutisa program okwanjila n'embaga ekunyumira webale mkwano abatuletire mikolo mwebale abalaba TV mwebale ba chairman abogezi bo ku mikolo mwenna abagamba nti omukolo gwo gujja kuviirayo ku Delta mwebale nnyo mwebalire ddala kale no munaye nkugamba nti yo Sunday wende twase okubanga tukusako emikolo ebiri omukolo gwa Alice Namyenya n'omwami we ate twakutusako n'okwanjula kwa Major Samba Hassan ne mukyala we Farida walaba be banyuma bannange kale no munaye nkugamba manyoli ngamba mama Sharita nganyumye nawe ojja kunyuma singa ogenda ku dduuka erikyasinze okuleeta gowns ennungi chain dresses ennungi maize dresses ebirungi ate nga yasalidde ddala ebbeeyi kubanga mu December muno Magi ku City Bridals yakuwadde buwi gw'omugole wa December owa January opangisayo gown ejo emu nakwerako maize dresses zabwerere yanyamba z'ekiteete kino tondaba oh my ola lero nange ngewulira I mean ndiewulire swaga nti nyumye Magi webale nnyo ebitete ebino webale nnyo mukano ku Kamukamu Plaza Queen Road City Bridals eduka na F34 ate wengamba Gomesi manyi mutero kungamba bana ngonyumira nnyo Gomesi nzija ku Maria's Bridal ali ku Zai Plaza level 2 room 4 opangisayo Gomesi emishanana ezabana abuza nebirala Ochiraba enviri ne makeup kolebwako nze kenyini Sharita's Hair Clinic era nga tuli wali eri ku Nasa ku Sal Complex litunudde ekiba kitunudde mu gali y'omuka tusomesa abagalo okuyiga ebintu tandikira ku mitwalo 10 ate nga n'abagole tubakolerako dala enga tonzija akato sales centers ezino era munaye genda ewakato bambi osobola okubeera nga ate bambi nawe ofune nga tezo naye nga tugerafuna makaseera akokusirika katono nnyo omwami gwe bayita Muyenga abadde nga Ashers ku mikolo bambi yafiridde mu boat cruise omwami Muyenga bambi mukama amumuze mirembe kale no munaye tubatuddayo ku mikolo gyaffe nga tugenda genda endeje abantu b'endeje banaye bali kumpa mikolo omukolo gwa chairman wamwe chairman Muwayire George William omuntu w'abantu bambi omwami oyo mukyala we ow'amaaso amalungi yakaza nti obukazi obutono bulimu ekyama zamu nanyonga nga munaye bambi bazadde bamukkiriza n'afuuka kati Monica gwe yakubye embaga bategeeragana bamukwano naye agadde engeri gye yatubuliddemu engeri gyakulisaamu omwami we nanaye nikakope funa peeni nawe womukulise batamudde mu motoka nnene Sharita's Hair Clinic ye yamukozeeko eyo saloni ekyasinze okukola ku bagole tetuseera jangu obulungi bwo bujja kuvaayo ku Sharita's Hair Clinic katigende mukwano tutabe omukologo tuva ku Delta TV tukole nkwagala nnyo tutandise Delta TV era nga tuzze wano kutuli ku mbaga ya mwami Muwayire ne mukyala we Monica era nga basuze wano ku Ndeje Gardens nga wano naffe aba Sharita's Hair Clinic bwe batulese nesobola okubeera nga tubakolako twabaddewo ne tukola ku mperekeze n'omugole ate naye tubambaza ne gowns okuteebereza nti naye bw'atyo bwawulira simanyi kikyamude abaye ningo muloge ninya sirinya tunulanga talaba simanyi kikyamude abaye ningo muloge subira kuba naye yomudda sisubira kuba na mulala yenna yansingira balala
UTX zibalinze era nga zigenda kubanga zibatwala ku kyaki. Kyaki yaleese omugole omwami wano e Nandere ku St John's era nga yabadde ayambadde suuti ya white ne black nga ya bbeeyi ddala eyasoose okuyingira. Ezabadde ne colours ez'enjawulo yellow ne red nazo zaayingidde ate n'omugole eyabadde anyumye ennyo ng'akolebwako Charitas ya clinic yaleetebwa taata we n'amuyingiza munda. Bwatyo Faaza yayimirizza abantu oluvannyuma okusaba okutandika basoose kubabuulirira ate ne babagatta. Abaana bano abagenda okuteesa mukulikirira omukulikirira oluganda tukuŋŋaanya mu linnya lya paati eryamwe entuukirivu Omukama beere nammwe. Abaweereza bano George William ne Monica ekiragaano ky'obufumbo be kigatta awamu gwe banywese n'ekifundikwa eky'okwagala okumu abo ebibala ebiva mu kwagala bawe babeekyakulabirako ekyokwagala kwennyini awangaala mulamu ne paati ne mu entuukirivu emirembe n'emirembe. Omukama Katonda n'agamba nti si kirungi omuntu kubeera yekka, kamukolere muyambi. Omusajja kyava alireka kitaawe ne nnyina ne yeetaba ne mukazi we ne bafuuka omubiri gumu. Abooluganda ebyo Mukama yabyogera. Abooluganda mwe Katonda abalonda abatuukirivu ate abaganzi, ekyambalo kyammwe omutima omugonvu. Buli omu ayigirize munne, abuulire munne mu magezi gonna. Mwebaze mu mitima gyammwe, muyimbire Katonda zabbuli n'ennyimba n'ebitontome ebifumbikiddwa. Tumubuulirengako kye mwogera yadde kye mukola, wabula mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebaze Katonda paatiri nga muyita mu ye. Abooluganda ebyo Mukama yabyogera. Twongera okubaaniriza omwami n'omukyala Bestman ne Metron bakubye ebirayiro buli omu okubeera ne munne mpaka okufa lwe kulibaawula. George William ne Monica Eklezia Katonda mumusaba ki? Kufumbiriganwa nga Eklezia Katonda bw'alagira. Kufumbiriganwa nga Eklezia Katonda bw'alagira. Tewali abawaliriza obufumbo mubwerondedde ne mubwesimira ku bwammwe. Tewali atuwaliriza obufumbo tubwesimira. Saakalamentu lino tiribawa nneema yokka, libatikka n'omugugu.
ekiragaano ky'omukuba kyakutuusa kufa mu bizibu ne mu byangu, mu bwavu ne mu bugagga, mu bulamu ne mu bulwadde, mu buvubuka ne mu bukadde. Omugugu ogwo mukkiriza okugwetikka. Tukkiriza kasita enema ya Katonda weeri. Tukkiriza kasita enema ya Katonda weeri. Omuko yagaba omwannyina era yaze n'amukwasa ddala. Awo nno omwami n'amuggyako akatambaala asobole okulaba embooko ye bw'efaanana. Nanyonga Monica obeere mukyala wange okulaganya okwagala okunywererako ne bwe tubeera obulungi ne bwe tubeera obubi mu bulwadde ne mu bulamu. Bayongedde ne bakuba ebirayiro. Nakussaamu ekitiibwa ennaku zange zonna ez'obulamu bwange. Okubeera bazee wange nkulaganya okunywererako ne we tulibeera obubi ne we tulibeera obulungi, nja kwagala, nja kussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Monica Nanyonga, kunaanyika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuuka okufa. Banyisiganyiza empeta. N'eri omwana n'eri omwoyo omutuukirivu. Kunaanyika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya Paatiri n'ery'omwana n'erya Mwoyo. Basebo ne bannyabo, nina essanyu lingi okubaanulira omwami n'omukyala muwayire. Oluvannyuma ne beebaza Katonda olw'ekirabo kino eky'obufumbo. Okusembera mu Holy Matrimonial. N'omukisa gwa Katonda omuyinzaani manyi, Paatiri ne Mwana ne Mwoyo omutuukirivu gubakkeko ate gubawerekere ennaku zonna. Misa ewedde musigale mu ddembe lya Kristo. Ate era ne basayininga satifikeeti ng'abafumbo mu church mu eklezia bwe bakola. From this moment
life has begun from this moment. You are the one right beside bati babalangiridde ng'omwami n'omukyala obumala okubeera mu bufumbo for your happiness and for your love. I'd give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true. bafumye wabweru ne basobola okubeera nga beekubya ebifaananyi n'ab'enganda zaabwe wamu n'enkuyanja y'abantu yabadde balindiridde n'okubasanyukirako. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment on. You're the reason I believe in love, and you're the answer to my prayers from up above. batambulira mu Prado TX olwo ne beeyongerayo paka mu Gardens bakoze pose ez'omulembe. Muwaire ne Monica baagalana ate ba mukwano era banyumye nnyo. Tell me what to do, baby. Bulira manye ebiremye nkole era ebyesi byembite. Wallahi tudde kuli kwalye bayite tovu. Kale singa kabadde kasana kawakiri tekafumita nnyo. Wanesanze misambo mu kkubo nze sijja kuta. Nabanga nawe hani wange kakuba kwelya nkuze nawe. Nze nawe mwana ku mugongo. Siva wonli nabanga nawe mwana ku mugongo. Nze nawe mwana ku mugongo. Siva wonli nabanga nawe mwana ku mugongo. Bamalala nzikakkane baby baby n'omutima gwange gummule. Bw'obaawo wendi osanga ninze oba ngogenze wakiri ongambangako nawe tovaawo. Ku reception bakosa decoration wa white ne baby pink ne red. Jobolaga banno gwe n'obaleka wandibako nekyogoba obaby otidde nkuguddemu. I can't stay without you, baby boy, I love you. Era nga keeki yabadde well decorated n'ebimuli ng'eriko n'abagole. Nabanga nawe mwana ku mugongo. Nze nawe mwana ku mugongo. Siva wonli nabanga nawe mwana ku mugongo. Tell me what to do, baby. Bulira manye ebiremye nkole era ebyesi byembite. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako
The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze sebaka nyabo